Mwebale kwekumira ku Ugandan Lifestyle. Nze siga wa Modishi. Abesemba bure. Embwa zisusu obungi. Embwa mpitirivu. Kati tunoonya magezi butebe tusobola okubanga tukumamu embwa zaffe ezewaka tuzaawule n'ezo ez'okukyala ezitaayaayo butaayaaya. 0709-6-8852 kujjanjaba obulwadde bwa ulcers, special sukaali, omugejjo n'amaanyi amatono mu basajja yita kwe namba ojja kufuna eddagala lya abo. Kati tugenzeeko mu bitundu by'Essembabule eyo. Essembabule embwa zisusa obungi. Embwa zisusa obungi zeze zigenda maso n'okubanga zitaayaaya. Zituse ne kussa erita abaana. Wano omugenzi bwe tugenda maso n'okubanga twogerako kwe tusinzidde okukola eno emboozi ye Daniel Matovu. Ono nno embwa ze zaamuse. Abadde mwana muto nga wa myaka 6 era ng'asomera awo ekyebongotoko primary school. Maama we mukugenda maso n'okubanga anyumya engeri omwana we gye yavudde mu bulamu bw'ensi, yagambye nti omwana ono abambi abadde muto nga talina buzibu bonna bonna naye embwa zaamuzinzeeko bwe zityo ne zigenda maso n'okubanga zimuyuza olubuto era n'ebyenda ne zibiriya. Mukyala Rovinsa Nakimbowa ono bambi abadde mu nnaku empitirivu ng'alaajana ng'agamba nti mu butuufu ab'obuyinza mugende maaso n'okubanga mutuyamba. Abaana baffe we bato bagenda okubanga baliibwa nga mu mutunula butunuzi. Era waneeno olukiiko olwategekeddwa MP owa saidi eyo wa Mawogola, MP wa Mawogola amanyikiddwa nga Goretti Namugga. Bano batuuzizza olukungaana ne chairman w'eggombolola ery'emiteete Beka Byai Senyonga. Ne bamanya nti kati waneeno bwe kiba kiri bwe kityo kasooke tulabe abatuuze ki kye batugamba. Wano nno chairman w'ekyalo Kayunga B. Sam Lukanga ono nno yageze maso n'okubanga ategeeza ab'obuyinza oba baneeno abayise olukungaana n'abagamba nti basaba babayambe babafunire ku butwa obutta zinene embwa olw'ensonga beekubira omulanga ku offices eza waggulu. Bano tebagenda maso n'okubanga babafaako okutuuka bo ng'ab'ekyalo bwe beekuŋŋaanyaamu akasente ne bagula obutwa. Baategeya embwa zineeno naye munnange zonna tezaafa, endala zaasigala zitaayaaya. Kwafaako zimu endala ne zisigala nga zitaayaaya era ne basaba nti babayambeko babongere obutwa obulala embwa zineeno zigende mu maaso n'okubanga nazo zittibwa. Kati doctor akulira ebisolo oba doctor w'ebisolo mu district eyo amanyikiddwa nga Angelo Sali onagambye nti bagenda kukola ku nsonga eyo era bagenda kukola bukubirire bafune obutwa bagende maaso n'okubanga batega embwa zonna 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 ezifuuse hostile mu kitundu ekyo. Ye omubaka Goretti Namugga agambye nti buli kiisi alina embwa ng'ojagala ngero ogyetaaga gisibe ewaka ku lujegere kubanga banaagenda maaso n'okubanga batega obutwa. Buno obutwa tebusosola nti eno embwa ya waka enetaaya ya butaayaaya nedda. Era bagambye nti embwa zammwe muzisibe ku lujegere kubanga bwe tunaateekawo obutwa nga tubuteze embwa n'eyo n'ebuliramu toyina gy'ojja tuvunaana kuba twabagamba. Omanyi omuntu ayinza okufiirwako embwa ye n'agenda mu kkooti n'agamba batte embwa yange. Kati ono yabutegeezezza nga bukyali buli omu ayina embwa agisibe ku lujegere ateeke waka. Then zinene zitaayaaya zitaliiko banyinizo zibagenda okubanga bawa obutwa ate bakendeeze
kubulabe embwa zino eno bwe zigenda maso n'okubanga zituusa ku batuuze bwe babadde obubaka bwe neera nga bw'omanyi nti ebiseera bisinga era zino embwa okujja okutaayaaya ku luguudo kijja kitya era ziva mu ezo ezawaka embwa esobola okuzaala ebyana nga mukaaga kati ebyana mukaaga nga ye abadde enywa ku mata ebadde erya ku kanyama n'ebirala n'amagumba kati ezadde obwana obulala bo mubusuubira omuntu oyo agenda kubeera ng'abuliisa ki talina kyagenda kuba ng'abuliisa agenda kuwalirizibwa okugyamu ekiwanga kimu ekirungi oba bibiri ebirungi ezisigadde agenda asule ku luguudo ziva mu zaawaka nze mbabuulira omuntu alina obusobozi bwakulabirira mbwa yemu embwa yemu ezadde ebyana mukaaga bwe zaala ebyana mukaaga ajjemu ebibiri binnamaaso ebibiri naga kino kikambwe bulungi nnyo njasobola okukirabirira kati zine nnya talina mata ga kuziwa talina mmere ya kuziwa talina magumba kuba naye talya nnyama ennaku zino embwa zirya ne lumonde ogisanga eri akawunga n'ebijanjaalo kati byonna bya buseere kitegeeza kivaamu agenda kukwata ebibwa ebirala ebina abitwaleyo ku luguudo ng'abitadde mu kkutiya gye bitasobola kutegeera kuba embwa bw'ogitwala ng'ogikutte essimu oyinza okwesanga ekusoose n'ewaka gye wagijje kati baziteeka mu kkutiya bw'azisuula mu kkutiya olw'okuba abatayagala kuzibonyaabonya na kuzitta azisuula mu nsiko bwe zityo ne zigenda maaso n'okuba nga zikola ki nga zizaala nga zizaala nga zizaala kuba zizaalidde ku nsiko naye ne sigadde ewaka bino ebibiri ebisigaddewo ate zembwa ozimanyi teriiko nti ono maama ono taata nedda ng'era eddamu ekola ki ewalampa ng'era ezaala endala bwe kityo so kati nze ndowooza ekikulu kya byonna era balina kugenda mu maaso n'okuba nga abantu abalina embwa zaabwe ewaka bazigema sinakindi omuntu yalibadde alunda embwa nga nsajja etagenda kuzaala olya bulungi nnyo kubanga enkazi ebiseera ebisinga ensajja kasazima nti wali eri waliwo enkazi weesanga ng'era zizze kati simanyi mu bitundu ebyo naye ng'okulabulako kugenze maaso n'okubanga akuyita nga babagamba nti embwa zammwe bagenda kuzita singa munazita nezitayaya nezikola obulabe akubatuuze nze sigaba mulishi.